Ono ye mwana muwala, Hope Shifa. Hope Shifa na kawombe. Wa program, wewe nyiso mwagaru wawo. Eyavayo kutamudanga kumazima. No kukugusi zange nsonga. Kale no tumugoberere, tetugenda kwe jusa. Na Yesu surprise ataka, tazile tahatataka. Tulaba mikwano tuyingiddewo naku lwaleero tuli bagenyi olugendo mululabye nga bwe tuzze olunaku lwaleero tuli bagenyi bombo yetumanye tuyingireyo munda like deep inside naye nga lwaki tuzze okubanga tukola surprise yaffe era nga twatumiddwa mwana muwala ayitibwa Mase banange Mase abadde ngamba bingi ku jime Love is a beautiful thing. Nanga Shifa. Nze bino omuntu byagamba nti teyesiga muntu wenze Shifa I trust my man. All I want is you to give him a treat. Omungambire nti mwagala nnyo, mulowoozaako nnyo, ni kwegamba mwesunga olunaku lwe tunasinkana. Nangamba Shifa, banange, masabadde ambuulira ku jime. Nangamba Shifa. Va ku musajja akuzimba va ku musajja akwagaliza oba obulungi abasajja abo nga batono abasajja abasinga tebaagala mukazi kuba bulungi tebaagala mukazi kulaakulana naye banaye okuba etwapanga ne fiance wange oyo ne nzija okukolera eno wa Dubai bambi abadde angamba Shifa kati tukole jime nga mugamba tukole tutimase kino koloti savinga tuzimbe nangamba Shifa mbu akadama buno bwendimu mbufunyemu omwami yanzimbira flat era nze ngenda kuva eno nga tuyingira nyumba yaffe enyumba yaggwa bulungi ngenda kujja tugiyingire tuteekemu abapangisa tukagaba bingi mukwano ogenda bo byewulirirako kubanga munange buli muntu agenda otuma Shifa aba ayina ensonga ze lwaki amutuma enkuba etandise naye nze mbalayirira tujja bikolera mu nkuba nno kubanga teri kyakkola ebisingako awo mujja bimanya naye nga bannange tutuuse nga siraba muntu abeeno bannange fa balese enkuba Baby, bane baby nga nsanyukidde. Osanyukidde nze oba nkuba baby. Era de nyabo. Sweta no nyabo. Bulungi nyabo. Kakati nze Shifa. Mbadde nonya ku mwami ayitibwa Jime. Ye nyabo. Era bamutuyitire. Tuina ka surprise ke mnange. Tuze mukolera ka surprise. Ala batigi bwanonyo okweggama. Hey! Enkuba. Tugena mnange. Fa bazene enkuba. Je bale ko sebo. Kale. Twale tukwagala nga nyina byenkuga nayo batweggamye wo batuddewa. Hey! Oba tugende mu fumbiro. Tusobola okukolera mu fumbiro kati tulina buzibu. Kampulireko wano bwe wali. Bannange tuzze n'enkuba. Kampulire. Naye nga wano oza tumalako tigi. Kamera ogibisa akalagala togenda mmalako jjukira kaba katuttira ekifaananyi. Surprise.
waliote gedeko omuntu ne bamugwa kula msurprisinga ne bakusange wakajyobera to biwuliranga ko omuntu bakusanga ne bakubako surprisinga tomanyi yenze Shifa nkola surprises nchalira abantu omuntu ngamba eshundu weshiti waliyo mzira wange yakole birungi kati nga tumusala ko omutoyo mungeri enungi nga tumwe unyisa ntumulete yakubira bebyenja ulo ere motokeyo jolengera wali wagure jodde birabo byo Enkuba eyitiridde kati tugende tufune we twegamako. Anti mune kati. Surprise cheno. Anti ngabo omanyi omuntu antumye. Nange ya toget like amuntu abayagala akakase. Anti tidde ndabye motoka ya bulaka nendowooza bakitalya be bakimyeko. Abantu mutira ddala kati naku zino munnange ebintu tubitya tubiwulira ku maradiyo biki biki bakutwalirawo ekitale kati twegameko awo munda awo subira katuddeko wano subira tulireko wano tewali muzi manyi munnange ebyaffe byakyalo muze n'enkuba egyo giba mikisa Munange omuntu go wakolera obulungi oyo ya tutumye tujja tukusime tumwebalizeeko yebigambo bya mugwako ebyokusima nokwebaza koyo kakole kino ha tume Shifa ne timu ye baje bakulete ku birabe bitono tono bakusurprising kati munange go subira muntu choye yatumye Shifa omuntu oyo Chogamba mutebe. Ankoledde bino byonna. Akukoledde surprise otutuma. Nyina byenkutte wano walo ne byotannalabako. Naye njagala nnyo kwasa omuntu ebintu. Ng'ategedde gye biva. Nagamba mutebe. Ankoledde surprise. Surprise omwagalawo omwami akuyita omwami wange omubwati. Mbadde sibisuubira kuba ne wendi wano anti natidde nga bwe nakugambye. Ndabye motoka ya bulaka zetuulya zino ezitwala abantu afe yafereeta ssanyu naye ng'omuntu oyo teri mulala kuba nina omubwati mu bulamu mwagala nnyo nnyo nga bw'okiwulira mwagala nnyo omayifa abakyalo otuuka n'okkiriza n'ogamba musajja wange mwesiga kati ye agamba nneesiga omusajja eky'omusajja nakimala Echo nakita ka ne stressing na bilala ne kya love nakimala era nange wonda bila wano echo mukyala cho nakola ki nakimala ngai we yakimala wow naye ngo omuntu oyo teri mulala ye masse Dubai masse e Dubai era Dubai yatitenkanyiza iranga boroza ku masoga echo mukyala nakimala tayina kira cho nacho ngamba ngoyogedde ku masa bulamu ye buli kimu masa kumbe basajja bakyalina laavu mukyaliyo gye tuli masa amaze emyaka emeka e Dubai mwagala nnyo kati agenda mu myaka esatu mwagala nnyo nnyo emyaka esatu nga tomulabako nga simulabako nga bw'ondaba wendi wano namugamba kuba yali ayagala kukomawo nga tulina bye twayogerako awo nakitegeera nga bw'antegeera ne mmutegeera olwamugamba n'ali niowinga era ng'oli shuwa nti masa eyatumye Shifa okusinziira kyendaba sisobola ku sobola kutankanamu yeyeokusinziira kyolaba kitya okusinziira nga bw'ozze kuba mbadde sikisuubira Kati buli kijja nga tokisuubira kiba kiva mu masse. Butereevu. Ate we wajja ky'osuubira. Wajja kye nsuubira. Kiba kivaawa. Nedda nti kati waliyo ekintu ky'olaba nga kyo kibadde si kyakugwawo. Kaŋŋambe nze bye nsuubira era teriiyo bye nsuubira. Ebisinga okujja biba biva bwa muntu omu gwe mmanyi mu bulamu oyo yekka. Masomo bwati munnange ndakuba simu
era bulijjo mugamba gye ndi eno ampadde keya nfaako nnyo bambi kale era nange gye ndi mwekuumidde akwadde nnyo keya. Okay, katukube simu tulabe ani atutumye kyogamba ayinza obutabiranga yeyi oyina gosuubira omulala nti ayinza okuba nga simmase mulamu sirina ekyo sirina kasita kiba nkivudde wa mukyala n'omukono nteekawo mase munange kasita kiba nti omuntu mukyala naye n'atankubira nako ku ssimu nti oba owaayo waliwo abagenyi abajjaeyo anti surprise tebajoogera pozi ongambye surprise banaawe tetubimanyi ffe eno netuwaaka njogera n'ani ono kubanga nkozi ongambye antumye y'ani teri mulala yemmase yemmase waawa ngabeera Dubai. Okay. Yewuliriddeko katubuulire y'ani banange ki wanji maso mu bwati anti munnange mbadde wano nga ntereza ku lusuku ngeze olaba emmotoka niŋŋamba bannange ate biki bino ndaba simanyi kamera zintunuddemu ne bangamba surprise ate nga teri walala wembadde njisuubira nange nti nasimanyo byonna mukwano omanyi nti nebyo ebizimbe tebizimbika munnaawe tubeerayo naye okimanyi bannaawe nkulowoozaako nnyo kuba simanyi oba kontakiwakosinga naye munaye nti ntumyeyo anti Shifa kuneebalize olwale kugumiikiriza kumbeererawo kuba magezi esaala zo bannange eyo obulamu bugenda bulungi obulamu mpolampola munaye era nga bwobimanyi bwe tutera okwogera mpunyo emala nti bintu byagumiikiriza kyokyekyo kugumiikiriza na Katonda kumukkiririza munnange era guma nga bwe nakugamba ngaera bwe nkugumya naye nga nkwagala nnyo nga ndaba omukazi nga bannanga omukazi neŋŋamba ate kiki ng'omukazi endabika yensuseeko neŋŋamba bannange nga simutegeera ngaolaba musambo bwe ndabika ensuse kale nnyabo abirimu nnyo era mbadde nkyagala ennyabo nga bwazze ne kamera ze ennyabo omulambu ze buli kimu buli wamu ze kwegera mpulira njagala ensi yonna etegeere omuntu ng'ayagala omuntu kyayinza omukolera omulambu ze buli wamu buli kimu byonna byonna nga bw'obadde obiŋŋamba byo nja mulambuza naye nkwagala nnyo gwe gy'oba omanya nti kati nze gye ndi buli kye nnakugamba nkikola nze nkitegeera kyebulaba era sisesitanamu ng'oŋŋambye nti onjagala era ky'ogamba kati mbimulambuuze kati anti kati olaba labayo mukwano mumase labayo kakati engeri gye ndimuko omulwadde anti munnange ennaku zino essimu yagira n'egiraagiramuko era obadde tondaba kati mbadde era ngenda kutegeeza simanyi nga naasobola omulambuza nga ndi munamuku plotingi nejo era nze baddemu ebyo nga badde sikiriiko nnyo labayo mukwano mukwano labayo siina bulungi maanyi naye nga kati gwe ky'oba omanya kiri bwe kiti nkwagala nnyo era beera mugumu buli kimu nkikola nkitegeera naye nawe kati okulambuzaako omuntu tekitwala bbanga ddene omuntu omulambuzaako awo ekizimbe kyokka yandagako ebifaananyi nenneegomba njagalako bifaananyi mase yansindikira ekifaananyi nenneegomba nengaba nayo mwebale kkola gwekyeyo si kyangu
omuntu okoma wongo ina wogenda okwebaka ngo ina no teka abapangisa ngo genda ku bosho manya anti chifanzo simanti endiko kakati anti mkwano olaba I can't wait to kudda waka kakati anti mkwano olaba kozi miaka 3 kati obulayo mwaka gumu yangambi ya soka nateka mkontrakti miaka ebidi kati nomalano mwa advising ayongere mwe mirale ebidi ya katuwa lako gumu kwa ebidi ye miaka ena labayo anti chala wame mwagala nyele bintu mbikola era webale munnange era bya kunnyumirizaako by the way omanyi abantu bano bantuma ate ebigambo olw'essanyu ne bibabula nti webale mwagaliza se omusajja nti ayagaliza omukazi w'okuba obulungi asajja abamu aba ayagala tayagala musukulumako ndowoozo oba kiyite bwentyo ate nga mwene muba obulungi ekyoli kyekyo sikyo kati akusima okusinzira bwala baba wala banne nange nsima nnyo kubaira okusinzira bwala baba wala banne nebe banyia nebe banyia nange musima nnyo kubaira mwaberanga kuchalo mwaberanga kuchalo kino babiri bibisinga ne nabogera ne bogera ne muita munaku ya mwe ne mupanga ebyo kutambula na ya sente ngabo ya story yo nabade bambi omuntu anyumya story entufwe eyo munda abera asima kuba kitegeeza ajjukira gye yava ate bwe yatuukayo nawe n'omuwa amagezi omuga baby sente tozoonoona tuinvestinge tukolebwe tuti ndi bwe tuzimba ennyumba flo meka biri masi anti nze ate bwe mbogerera ebigambo bibagwako osige nze mmange eh nze sinete nyiza gamba mwami wange jine yangambi ngenda kudda ngandira ndi ready tusoloza atenga nera tusula omanyo nange kalina biroto munange njagalo jizi nange omukyala wange mwagala nnyo ekya bamanya era buli kimu nkola ki era akimanyi kikola yabire mugumu buli kimu ajja kisanga nga bwe mugamba okay. Kati kati nyumba yo walinda oyingire ngaze oba temuna yingira. Tona ji. Mbadde njagala chikola surprise nga wali. Nga maze kujja. No, ati surprise kati ogenda jogera watu jogera. Bale zi surprise zo zafuka surprise. Mbadde njagala. Toyagala ji mugamba surprise. Oba gena jigamba ko nze nga vude kusimu. Nsubirira. Ogena kumbolira surprise. Eh, bwechino bera. Patnangi. Mukwano. Wanjuga. Ebigambo bikuweddeko? Mugambe soko mugambe byo mugamba awo. Ngende muletere ebirabo mu motoka. Ye nkuba tujikoledde mne mukama mulungi ino ndabe kedde. Amena. Bobo muyimbira yakayimbeza muyimbira yakayimba ki? Neka bakamuchala. Ako mukwano ye nobo yimbye kamuchala. Neka bakamuchala. Kasta kabaka love. Kwa moment rimu ya love. Akayimba kimbe. Mimbira wakayimba ngenezi jebira abantu motuke jude. Akayimba. Kayimba just kanyumira nayo kayimba simanyi. Ka Flavia mawaji na parkinga. Obwa kayimba ako kamanyi. Simanyo ndi wala nayo ndi wano. Ngenatuka nsiku nyimba. Babu ya muyimba mwana. Kaka kutakiza. Kama yimbira. Ati shifa labo ngoje ongeje mwe koko. Nanange ze muyimbira obuyimba. Omanyi message bwegana mbigambo nga muyimba obuyimba ha. Akai. Chimanyo liwala nayo liwano kumutima. Kumutima na pakinga. Omchala naye agena kuyimbira ya wakayimba. Fenga tumuyimbi. Fenga tumuyimbi da kafe. Ni babu tayima kaindo na ngamuke namba chinyondo mugamba. I need you to chatere okumamba kusimuwe togera ndi kiroto che echa reality. Echiroto. Like omugo mutugo gamba ndota na yenga atembiri mudala ndotera dale bitofu. I just want him to know that I'm a little bit of a reality.
like nga buganyi ne kiroto cha tukirate ne mchiro emba ne basen kirota ne nga ten chiri mudala ekinyama chenyezo mugamba obe uli debishikide cha gamba ne mukwano nakayimba okayimba nkusaba funa yakayimba koyimba mu bigambo wadde bibitogenda tukongola kata kayimba ojja kunzukiza mu yakayimba ne kagamba Mwagala nyo omwana oyo kwensira Maria Mdagire yes akayimba uh-huh. Konkagala nyo era na bakamuke uh-huh. Anti yimba kamuwe mhm Nava mvumira mumuleke olamu wange kwebutambulira wange kwebutambulira mutima gwange kwegukubira birawaza byange birikoyo tewali nomu ali munchaya kubanga hane mwafuna shifa mwamala kubanga nalonda nze ne mala bamugamba nti wakajanja abaisiza nebogera ebintu bitya oyo kwefiira wata wanze sira sinywa nalalinda ko nata togambe ejo eritolia Mungu mutese kumpeta. Eh? Teka kaimba. Mpulide mwe mpeta awo Hosh Fashions baina gauni ne Gomez. Era tulinde. All right. Banange no na love munanga abatulaba ku TV mwinzo gamba beeko zaachi beyimbya bichimunange guba mkwano. Gomwami oya koma dio kukubira kapera. Muchala oya koma dio kuyibira kaimba. Mm. Kati munnange lwaki soka nenva koko nensoka muletera kubirabo ai kubetwaze kubetu kubye tunyumya bunyumya bali ya tumuletera kubirabo kubimuli zikeke ku design kubyokulya kubichi hey smart smartphone bizani hehe Neva byagambi omuradde tawuli abulungi mu nsasi bibeya tunula atya omanye wabala yenna abayagala abula ko sawa sawa kufa daira nzenda bali okke agora labuvi zemumanyi nzenda byenga ali fine pozi nga asanyukide busanyukizi bagenyi eh nete we walikirira baby nja kubera okke Yacho bomanya nti buli kimu kitambula bulungi. Kirungi ebyo kulambulira biri kumpi ne wakakati yao. Tebagenda kukoya nnyo. Si wala. Iye na anti fadera ti. Oluva kwena nnyo mwasula ewaddako ye nyumba gyabaddenga mpereza mbifana. Wano wenyine sheza wetuli. Kakati olaba. Awo wenyine wemoli. Baby maso olaba. Tufayo ebintu bajja bilambu tewaliyo lunaku lulala lwe baso surprise ndala yonna olunaku lulala omwami wa saga saga surprise bajjidde njere peka tudde nenkerera tukole surprise edala nenkera oludda kale tujjo tumanyi naye Tujja kulaba, tofayo mukwano. Obadde oyagala biraba ku. Olaba anti kati omukyala namutasudde okukola ogwo mulimu gugwe. Atali siyinza mutasula gwako bigakomewo. Okudda kola ki surprise. Surprise ate teyina kudda lunaku lulala ebikwere ddala wano. Ayagala musanyukireko. Kuba mneyo ngo omanyinzo omuntu bajjajendira nga shifa. Omanyi midola ba anti shifa. Ngayagala okuddamu omulaba. Naye ankolere surprise na nkomawo nga tuyingira ennyumba. Omulaba ogwoko. Housewarming surprise. Kati kye ngamba omuntu annyumizaako. Kubanga omuntu bajjana nga njaa surprising nga oba mwami wange. Tye mbulira
kubimu kwebyo omwami wo so nenchi feelinga nenchi kugamba nenchi ingiza ninga ngena kula omuntu bwati yakola ebirungi bwebiti abawo bwati nange nemanya omuntu gwengendo sisinkana alichi kale naye mbade nsaba mukwano katu ngena kudamu kubire katusoke tumuvinge tuveo wano ekirungi ebisinga tubiyogedde zijeyo kubirabo bye then tulabe ekiddako tulambule nako mpozi ongambe wano wenyini waka kuba wano we tuli waka in fact tulina mfumbiro wano kuba enkuba etusazeeko ate ebigere bibiri byokka byokka nga otunula kukalina kale mwami Jimmy soketwe oli bulungi mune isapu mchalo ya kuagala nyo era nange bwintu kati tugenda wali ku motoka tunane bilabo bambi bali happy kubyonna byonna byomukoledde she's very very happy gomanya omuntu okuzimbira ennyumba eno yandage ennyumba ne mugambe ze ennyumba nangamba Shifa nze ne bwembe ekyeyo kyange kyonna nkifunyemu ekyo ngenda kwebaka bulungi n'abapangisa bibi n'ebifaananyi tubadde tunyumyango biraba emboozi yaffe yiino nampeeza ebifaananyi ennyumba yiiyo tige ogiraba bulungi omuntu bino anti bino ebyo tukolerera ffenna kati essanyu bambi ne limutta n'asharinga naŋŋamba Shifa osiima abantu ne bambi siima omwami wange bameka ndozo ogiraba emboozi yiino buli kimu oziraba WhatsApp messages naŋŋamba mune bameka bameka omuntu ava ku kyeyo nadda nze sigenda kudda muti ate ki ate ngenda kutuukanga mu mbejja nga landiredi kati essanyu lwe lyamuyitirirako kwe kutuma Shifa kuba alabye nkyalidde era bangi ne bannayigutu yaŋŋamba mugenda ssula either wansi mupangise waggulu oba musule waggulu mupangise wansi so mbadde nsaba tumuvinge tugende wali ku mmotoka tusooke tujjeyo ebirabo byo tuggalewo n'ekyokulambuza tugende ku birabo wali eri kino n'ebirabo byo bino byo kansooke mbikwase mulimu dizayini ez'enjawulo so tugende ndabira ku ki banna bambi akwagala nnyo tufune ebirabo ebirala singa n'emotoka yadde esobola nno sembera tigito dukanya ato sika microphone kati ate banange tigi gwe mati nze mpunze aduse udusi wanye tuba tukola gwe naye gwe tige byo nga bikyali awo gwe olina w'olaba ennyumba eno kubanga gwe kamale kubira eyantumye nanti waliwo eggulire ly'olemwa n'oggamba omuntu omuntu gwenzikanyiza naye obulungi ne muwadde package ne mugamu n'ebirabo ebisooka biibino kati eno nga first floor ground anti oba mbiya nti binsobedde ŋŋamba oba ewaka nazze wakyamu lwaki simukwatira vidiyo ennyumba nkwate ennyumba nsooke nkamuwe wano ku WhatsApp nkwate ennyumba nkwate ne gano ndaba amabulooka oba baakuba amabulooka ku ssimu ambuulire nti wewe waka kuba niinza okuba nga ono byanyumyako biri kitundu kirala kansooke nkubira nti omukyala mulagirire ne byendaba wano lwakuba netu aga ekifaananyi kyekyo ate omukyalo oli gwe twabuuzizza okusooka halo nkuwulira mukwano nze simanya nti bwe ninza kunnyonnyola mbeera eri wano simanyi nawe ngitandikira
Anti mbadde ntwala bulungi omwami mukwasize ebirabo ebisooka manya oluswe man surprising omuntu nsookayo n'ebirabo. Anti kati mugambye bulungi tugende ku moto katuje ebirabo biri then tugende tulambule. Nyinza okukyuka emabega nga wa kamera ng'amba ate oligoli naye wuuli adduka. Nawe olimba. Anti ngenzeeko neno mu lusuku lwa kwasinza yingira wala kuba omuntu waddukira ate omutambaale. Kati simanyinze njakeberako na mukyala wala omukyala gwe twasanze nga twakatuuka. Oba ye gwangambye sisita we mbwe waka abeerawo oluusi ne sisita we simanya yanoba wanga sisita we simanya. Ndoza eno omukyala omunene gwe ndabye ali wano ewaka wabaddewo ne kabebe. Munene nene. Omukyala n'akaana. Kati ate ngamba Kalina mbadde nsaba nkukwatire vidiyo nsooke njikuwe ku WhatsApp. Wano wennyumiridde wendi ndaba amabulooka amakubo amabikke ennyumba ndaba nomo house eno eya bulijjo ya bisenge bimeka bino si bibiri. Ndaba ennyumba ya bisenge bibiri just eno eya bulijjo. Anti kansooke kukwatire ka vidiyo. Kati kubanga omuntu era waba yali yatandika Kalina wansi era olaba omusingi gwa Kalina ngumanyi. Bweba fule esooka wansi ogimaze era siraabu ngimanyi bweba okukola siraabu na biki. Gwe ate n'ennyumba gy'ondaga yaggwadda n'okusiiga omuntu ayingira buyingizi. Ndaba eryokka eripainted and everything. Kubanga ngamba mugenda teekamu fanicha mpola nti omwaka gusemba muteekemu ebintu dada. Nange manyi bye bibulamu. Kati wano. Kati Aunt Shifa soko mbeka video tula oba temwa musanze waka ngaye ngali wa muntu mulala kale kituufu kisoboka nga naye ate wandagiridde bulungi nembuuza wali mu kasitense niwe twawetedde naye kankwate ka video nkakuwe kansoke kwati kati making a show anti nyumba enkadde ogiteekamu kuba kuba kujolabirako kale ne wano waliwo obutiititi n'obuddo bulungi nnyo kalinga ka compound nga bwe waŋŋambye n'oŋŋamba akayumba akasooka kukuba akalinga ka kiosiki nga kazimbe n'oŋŋamba mwali mutundiramu obunyaanya butungulu biki nga yeringa business nga mubeera wano byonna n'obindagirira mukwano sha byonna n'oŋŋamba obutibu bwo waliwo akayumba akasooka kukuba wali eri wano kwa mazzi gali mu tanka mwere kakwatire ka video enewe n'ennyumba zonna zonna zisoma kalinde nga sinera shikirira kutoka wala naye nze mmanyi wendi waha waliwo ne fene kusaidia ka Kalina we wali fene emiti bibiri gye bazimba Kalina ye wali fene emiti ebiri kati gye bayita Kalina nti ennyumba ya bulijjo emezeemu n'omuti gw'omupaapaali. Kankuwa ebifaananyi mukwano naye nkusaba beera so simanyi nabwe nninza kugumya mukwano naye kasooke nkuwa ebifaananyi ku WhatsApp. Kuba wano oyangamba yatundiranga ebintu owe koye noku tali na mukomawo naye mukama ebimadde manyi bisoboka mu kibuga nga simanyi tebisoboka mu kyalo muwadde naye ebifaananyi okugenda birwawo netiwaaka kandi starting essimu kandi starting emu essimu bifaananyi tebigenda. Nange nkuba mukama nze mukwano binsobedde okuva obwedda nninze omusajja ndaba oba akomawo enkuba etonnya ndaba oba anajja okweggama. Anti ebifaananyi byondazo biraga oli waka. Yera we tuli mukwano. Kati anti kibalo agenze ogambye ogambye agenze
Adduse. Adduse mukwano. Mbadde manyi enkuba nyingi, mbadde manyi namukomyawo okujja okweggama. Kubanga nze obwedda ndi wano mukwano. Noonyeza ngeze mu lusuku, nkoze buli kimu. Wanji? Tugenda kukola tutya nga kirabika bannimba. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. The simani mukwano bimpeddeko esimu mukwano ekyo nakikoze dda nze ebigambo bimpeddeko ntera okubeera n'ebigambo mukwano byensobola okugamba omuntu naye sijja kulimba ebigambo bimpeddeko I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. And if you come here, go police to a mono, you'll pay your own paper. Or you might tell one of the car, sign up for money. Start off good dining up and come here. Ntero gamba mbyabagala na siteka yo sogera obasijaji nga naye
Camera, the catch socket again. The one on the Empolina and Tia now. I have to go. Omanyo omuntu bobanga ekintu tekiri kugwe oyinzo wakana nze buno ebintu bulijjo mbiwulira ninga ate simanyi nti ninzo kisanga ati buli omu kati kyamuweddeko nga bwe tuli nga bwe tutambula obusungu bukuluma n'onyiiga nekikugwako mukazi wattu yatuuka n'okuŋashifa ku kyalo ekyo ndowooza ife abalina kalina tukoze ebintu ku myaka emito
to like okay techandi badde nyo ntikale kalina kale wabewo ennyumba ewedde nebweta bakalina kale wabewo kale nyumba bangalo kale tugambe ennyonyose ningo omuntu omuntu bubanga buli mwezi akola sente ze nazitereka mukazi watu azabi nyume za shifandi simanya Dubai nkole emirimo gyewaka nogwo busomesa nagutwala nogwo busomesa nagutwala ninga akola emirimo emeka ate nekirala bosi wange oluusi bino abawalabu balina abantu abalala ngendayo nabo ne mbayambako simanya ate abafamire yona ate nayo ne bansindikayo ningamba nkola nnyo tuyina ekigendererwa tuyina mission n'omwami wange tuyina ekiddako nga buli wakola ennusu kubanga yangamba Shifa sigula lugoye nti shopping banyamba za benkolera sigula mmere emmere bajimpa buli nnusu nga bwenjikoze bwenjisindika mukama Katonda kati bananga omuntu oyogerawo ki asomesa nakola n'emirimo gyewako gy'obwa maidi kati misala bandire senti omuntu asomesera yomu yakola negiri nangamba sente zange ngabwenziko zo olumo omwezi nsofuna milioni 5 nefuna mmeka ne banti pinga family gendimu simbi nyo at least ko kuzaba lala zibalimu okay kati uli na downloading ebifananyi kubera mne yabijjandoza ku Google nabimulaga nti yeye nyumba nabi downloading nabimulaga nti yeyo namu exciting olusi ne sente ze kale zakola tezijjamu nyumba eyo kale tugambe naye ate kale yandisanzewo ekijjate mu kasente ke kakola kale kiri naba kale nga yamujubisa kale ne tugamba munnange yakujubisa ekya kalina naye kale waliwo bangalo ennyonyose eri mu kikomera bulungi ewedde nze mikwano simanyi chabagamba simanyi bigambo byennyina kogera naye simanyi kiddako naye munzikirize mbasibule Katonda naye yamanyi lwaki omukyalo oyo yankontaktinga nangamba Shifa njagala kusurprisinga mwami wange byonna aba Katonda ate munnange sijja mubuuza bibuuzo nti ate lwaki kino kyanzijidde kwalwo kintu ekijja nowejjusa lwaki kyajja naatera Katonda yamanyira munnange naye nga kamba sibulo yita ku 0782 101569 0702562157 bake for me kura cakes ez'omulembe lwakuba mune ezaleero bitabuse tetuzisaze bake for me bateekamu sente ne mbagamba nti JK gift hampers kulwa ebimuli eby'omulembe bambi nze simanyi nange wendi wano ndwadde I'm so down and I'm so weak naye katumusabire osanga Katonda amutaasize ekinene kuba omuntu oyinza omukubira bw'otyo n'omugamba you know what baby nona ku airport nkomawo Uganda ng'ebintu bye yakusuubiza tabiina olaba omuntu bwe bakola ekikyamu kuba atenze ebintu mbirowoleza ku worst scenario olaba omuntu bwe bakuteega ng'oli mukomawo ogenda musaba ennyumba nti mune ennyumba gy'owanzimbira eriwa naye mukama Katonda watukweka emitima omanyi nti nno basobola okutta ttege anti omuntu asobola okutta kubanga abagamba ogenda kummanja ennyumba ogenda kunsaba kino ogenda kunsaba kiri omuntu asobola okutemula ne bakuteega kuba tuyinza okirabira wano nti bamubba naye ate osanga Katonda ataataasiza bulamu kuba omuntu asobola okugamba ono agenda tuuka ena stressing ate n'ekirala bino bye yayongerayo contract ate era abadde ne zino endala z'agenda okukola omwaka gw'ogwokuna era zonna kubanga nze yangamba omwaka ogwo gw'okuna mbala ka finishing akatonotono simanya ate ne fanicha simanya naye mumanyi mweraba mikwano baagala nnyo fena twesabireko mukama tusinkanye abantu ng'emitima gisobola okukwatagana n'ebirowoozo naye nga mweraba mikwano
Uwebale nyo. Uwebale ndala. Hope Shifa na Kawombe. Wa program. Wewe nyiso mwagaru wawo. Okujoku tuwe tikirange sanyo. Thank you. Weturi nyo.